wakati wani nani wagenda kubayo abantu babika bibiri. Ekika ekisooka ad-du'afa, abaali abanafu. Abanafu be baliwa abagoberezi. Wagenda kubeerayo al-mustakbirun, abaali nga beeyita abanene. Tulabye gurupu meka? Olowooza gurupu kyegenda okubeera ng'ekanyugira ginnewayo amanda? Ennafu yeeriwa. Omukulu w'ettwale kwabo be yakolanga ki? District kazi waffe ku bagoberezi ki? Mufti waffe kuba ki? Omukulu w'ekika ku bazzukulu. Owakasolya naye bw'atyo. Owoolujja naye bw'atyo. Omwami ewaka eri abantu. Pulezidenti ne baafuga. Abanene n'abanafu. Wakati w'abanene n'abawansi bagenda kubeera nga waliwo okweyiira ebigambo ebisongovu. Kakati mutuuse mu mbeera ey'abantu b'omuliro mubalengera. Allah tugaye bagenda kweyogerera ebisongovu. Naye abantu ekivamu kwogera ebisongovu kuba kikolaze. Nesiwulira. Kwekuba. Ekyo tayagadde kikulaga. Naye nga kitegeerekeka. Nti omusajja agenda oba omukyalo okwesiba ku mukulu w'ekika. Yabalagira kukola ki? Okusamira, okuzimba ekiggwa, kukola kutya. Oyo wakukubwa. District kazi eri ab'amatwale ani agenda okubba munne? Temutya kazi mu mufiisa oli temumulabawo mulabe ba district kazi netwogerako abalala. Bwe muveeko siko tusoma. Kale mufuti baani abagenda okukuba mufuti? Bakazi. Ate abaani abagenda okukuba bakazi? Ab'amatwale. Ab'amatwale ani agenda okubavunaana? Ndowooza ogirabye? Baga protocol observed. Abakutegedde omwami ewaka kullukum ra'in, buli muntu kummwe abalibwanga omusumba mulunzi, wa kullukum mas'ul ar-ra'iyati, buli omu agenda kubuuzibwa ku busumba bwe oba ku abo be yali asumba. Arabirira tulegerese wulira Allah bwagamba. Kijjukira ekiseera abantu be bagenda okubeera nga abali mu muliro beyogerera ebisongovu. Fayaqulu du'afaa'u, abanafu bagenda okwogera bye bagenda okusooka nga bagamba baani? Lilladhina stakbaru, ng'ebigambo babyolekeza eri abo abaki? Abanene abaali abeera abanga bakitalo ku mateeka ga Allah, nga si be basaanidde okugambibwako olw'ebifo byabwe n'amannya gaabwe n'ebitiibwa byabwe. Istakbaru, abeetwala okuba abanene ku mateeka. Abanafu bagenda kugamba batya? Inna kunna lakum tabaan, mazima ffe twagobereranga mmwe. Baani abagoberera? Endiga zirumiriza abapasita, abagoberezi b'abasiraamu nga balumiriza bakama baabwe. Mwe mwatugambanga okukola bwiti tutegeke maulid ya district, tutegekeyo olumbe. Ani alagira olumbe? Temutya, nze sisomesa mmwe, somesa abali ebweru wamu. Ani alagira olumbe wano? Mukulu wa kika temumanyi babalagira kukola mirimu. Mujja kuba ani alagira abantu okwabya ennyimbe wano waffe? Ani alagira abantu okugula endongo ku mbaga? Muleke kuŋŋamba nti mubimanyi bannange. Meeting naye meeting aba ne chairman. Kaakati begenda ng'olaba buli mukulu
abo bakulira bagenda kumukwata amataayi nga bamugamba nti inna kunna lakum tabaan, ffe twagobereranga mmwe. bwe kuba kubula mmwe mwakola ki? Mmwe mwatubuza. Twali redde okugoberera ki? Ekituufu. Fahal abaffe antum mmwe abanene mugunuuna anna nasiban min annaari, mwina ke muyinza otuyambayooko akantu konna ke bayinza otukenderezaako ku muliro. Omuliro nga gususse diguri nga mukaawu. Musobola mwatugambanga nti mwogera ne Allah, mwe mumanyi Allah, mwe mutulomberera n'amaduwa, mwe muli okumpi ne Allah, mwina engeri gye muyinza mu buli ngeri yonna otutuukira eri Allah batukendeerezeeko oko newankubadde katono. Kubanga bwe twabanga twagala edduwa twayitanga baani? Bati nga tubalinamu yakiini nti be basobola okwogera nani n'ayanukula, si bwe kiri? Kakati saawa eno baseeka musobola okutu ne baseeka bali muli muli ne baseeka bammwe seeka wangi musobola nga lulimu mwatuyambanga okubaako ke mutuyamba gwe mwayogeranga naye luli mwogereko naye leero atukendeerezeeko okwo newankubadde katono. Mwayindala yukhaffifu anna yawman naladhab, newankubadde olunaku lumu bwe ruti nga tugamba nti kale ku luno olw'essande oba olw'ejjuma yadde tuli ffenna. Katulabe ebadde kubadde request kusaba kati katulira abanene. Qala alladhina istakbaru, bani abaali abanene bapasta barivran bashekhe bagenda okwogera bagaye batya inna kullum fiha, kasaffe namwe tuli. Oyo aba akyagenze gy'omutumye agenda oyo kasita ffenna tuli muno. Allah atembeka bwe yasaliddewo tuyiwe eno waliwo asobola okumwaŋŋanga. Omukulu w'etwala agendayo, yagendangayo luli nga wakyaliwo ebyokulya naye kati haramu talinnyayo. Waliwo hadisi egamba nti inna allaha kad ghadiba alyawma ghadaban, Allah anyiiza olunyiiga lam yaghdab, talunyiigangako aye tagenda kulinyiiga. Atembeka oyo nyini mwakutta embazzi agoba mukazi we nga gwe mulirwana oyingirawo, kisoboka? Babawo embeera egaana. Mugume kasaffe natukuki tuli muno. Inna allaha, tubakakasa ddala nti mazima Allah qad tewali kubuusabuusa hakama baina al ibadi, amaze okulamula wakati w'abaddu n'asalawo nti ffe tuli baawano. Ab'omujjana bannaffe bakoze eki? Ffe baatuleeseewa. Bwe kuba kusabako awo kuba kuyiseemu oba olina kukola ki? Bw'obadde osuubira okugenda nga ate ye yakubuza agaani, oba osuubira kukola ki? Embeera ekulaga ki? Ale embeera ekulaga ki eyo? Edduka temuduka zineekomaawo awo ziba ŋŋuumi. Anga atubuzabuza katubuza si kudduka ne mudduka zino genda si mwe mwatuyisa bino. Qala alladhina fi nnaari, ekiseera kigenda kutuuka boogere abalibeera mu muliro. Li khazanati jahannama, bagende kubakuuma bamalayika jahannama. Essuubi libaweddemu erigende wabaseeka ne bapasa. Kati bo basazeewo beetuukire wa abakuuma omuliro. Kandi oba biganye ffe katwetuukire n'ekintu kiyitiridde batuukewo bakole application yawe. Katulabe babagamba batya, ud'u rabbakum, mutusabire ku mukama wammwe. Ani agamba ani? Yagatambule ffenna
mutugambire mukama wammwe ti yukhaffifu anna atukendeerezeko yauman ekiki eri tewagenda kuba lunaku naye balina ekifaananyi ky'olunaku lwolwo lwe baalingako ku nsi nti batukendeerezeeyo newa kubanga olunaku lweri olumu lwenkana mmeka alfa sanatin ennaku 1,000 naye bagamba ku nnaku ezo 1,000 si nsonga batufulireyo akadde akenkana olunaku lwe twabeerangamu ku nsi min al adhabi naye ekibonerezo kisose baganye abagambye ani asabye nga basaba abaani qaalu bagenda kuddamu bani abaddamu awalam taku taatikum rusulukum abange bwe mwali ku nsi ababaka bammwe tebabajjira bilbayinaati n'obujulizi obunnyonnyola kyemulimu olwaleero nti gyeguli ababaka bajje batebajja ne batugamba batya nti waliyo ki bamalayika kakati be baddamu eyo ensiramu bagiyita tahakkuman kukudaala mwabalajjana buno si bwe budde bwaki gye mwali eri kyemwafunako okwo babaka babannyonnyola nga balina obujulizi obuli mu aya ne hadiisi entuufu obunnyonnyola ku mbeera y'eno nti bwe mulimala okufa waliyo enju bbiri qaalu bala bagenda kuddamu nti weewaawo bajja era ne basomesa naye aya egamba mu surat al-mulk law kunna nasma'u wallahi singa twali tuwulira au naaqilu obanga twalimu akategeera ma kunna fi ashabi tetwali badde abayingira mu saayiro naye ekizibu kiri ki tetwawulira abaawulira tebategeera faatarafu bidhambihim bagenda kukkiriza nti ensobi yaabwe balina obusobozi obuwulira n'obusobozi obutegeera tebakozesa chansi mu budde obutuufu bwatusinga bwe mwogedde essebu naye bayambe qaalu nabo badde mbwera fad'u mwongere nnyo tusaba bwe mba babajjira nammwe mukkiriza nti yali mputtu mutusabe nnyo bassebo musabe okunako kukudaala mutusabe nnyo wama du'aau lkafirina naye newaffe edduwa y'abatakkiriza tekibangawo okubeera nti esobola okuyitawo illa okujjako fi dalal einaggwa kutaka ababazaayo badde baddayo eryo essubi liweddeyo bati liweddeyo naye waliwo essubi eddala aya egamba kullama araadu buli onna lwe balyagala an yakhruju minha okufubutukamu waliwo steepu endala ekati oba bali baganye nti nabano baganye nti kati kufubutuka omulyo gwe twogera nze naawe tonna kuyingira singa wabadde oguyingiddemu nga togenda kubanga kuli gwakhalirina fiha naye gweyingiramu just ng'okyali wano olabe abasajja bali kye baliko olabye abo kya bulooka notunulayoko weekolemu akafaananyi nga gwoli muli munda mu mulyo gwa bulooka oba gwe bulooka oli tafaali buli onna lwe balyagala kubanga aya yekulaze nti ekisoboka kigenda kukolebwa bwe kiriba kiganye bagenda kugamba nti obabye ebyo kati kifuba ddembe tufubutukamu naye gufubutukikamu allah yagamba alaiha malaikatun nateekako bamalayika ghiladun abakola ki abazito
bazito ne bwomutulako bwoti okakasa nti shidadun baki ate la yasuna Allah tebajemera Allah maamarahum wayafalun Allah yalagidde nti abo bakuumirawo bayinza okujema naye ng'omuntu nga bw'omumanyi waliwo ekiseera ekyokwekalakasa okwagala okufulumamu Allah aga nti kullama aradu an yakhruju minha uidu bagenda kukola ki kuzibwayo nga bazzayo buzibwe bati tonnaba kukulaba oza bagenda kufuluma bufulumi babazzeyo buzza nga bava mu ofiisi aba mu kilasi kifuba bakuzzayo nga bateekebwe bakukuba n'okukulinya mu kifuba eyo enzizayo gye bazzaayo afulumye mu kkomera nadduse mumagye tebamuzzeeyo nga bazze omulwadde eka kitegerekese bulungi Allah naga nti ina mazima ffe ebyo byonna mumaze obbiwulira lanansuru rusulana twewaayo tujja kutaasa abaki abatume baffe bakutaasibwa mu ngeri zonna kubanga kyebeetisse kyekyaffe bakirina okuyitawo walladhina amanu tujja kutaasa n'abaki Allah tuyina essuubi Allah yeerayiridde nti mazima ddala akozesezza inna mazima ddala ffe lanansuru tujja kutaasa oba mwagala oba temwagala rusulana abatume baffe abatume be baliwa ba ambiya bannabbi baafa tebakyali batume al ulama warasatul anbiya abamanyi be basika babaki abakutegedde abamanyi be baliwa olwaleero gwe oyinza obutaba mumanyi naye bw'otuula wano oba muki bwoba omumanyi ng'ate nze ndi wansi ate obumanyi busiŋŋana olwaleero oli mityana naye bw'ogenda eri ekabula nnaka ne imaamu akankana naga nti wetusa bannange wano wetuli sijja kusaaza nga bwemumanyi mbadde mulwadde sheekh ayingiddewo Sheikh Ali naawe neweekalaka akizeeyo kisobola okubonedde tujja kutaasa abatume baffe walladhina amanu fi lhayati dduniya ku nsi kuno n'abakkiriza abaatukkiririzaamu ku bulamu bw'ensi wa yauma yaqumu l ashhad n'olunaku bamalayika lwe bagenda okuyimirirawo nga bagenda okuwa obujulizi bamalayika baliwa obujulizi bajja kuwa obujulizi ku bannabbi nti bannabbi omulimu baagukola bawa obujulizi ku bakkiriza nti mu butuufu abakkiriza baatuusa ki yauma ku lunaku la yanfau dhalimin olutagenda kugasa basamize abalyaza amaanyi eri amateeka ga Allah bonna ma'aziratuhum okwetonda kwabwe wagenda kubaawo okwetonda naye okwetonda tekugenda kugasa buli yava kunonga musamize buli yava kunonga mulyaza amaanyi eri etteeka lya Allah agambye nti olunaku olwo yauma olunaku olwo la yanfa'u tekugenda kugasa adh-dhalimin abalyaza amaanyi eri amateeka ga Allah ma'aziratuhum okwetonda kwabwe walahumul la'ana bagenda kufuna ekikolimo kya Allah abayiwa abalyaza amaanyi bamateeka ga Allah naye obulyaza amaanyi obusinga okuba obunene mu nsi muno bubumanyi Luqman yabwogera ng'alamira mutabani yagamba inna shirika la dhulmun obulyaza amaanyi obukyasinza okuba obunene busamize kubanga busalimbira mu mbuga ya Allah ne bwagala okumuggyako ki obuyinza bwe Allah n'agamba walahum su'u ddar abantu abo balina enkomerero ki embi wano wetufunira akakisa obusamize bwajja butya mu Buganda wamala jjo twakuwadde masta omulimu okubeera nti otukolera kalisa kyako Ibrahim yatugambye nti waliyo mu mawulire atika akafulumye ng'obusamize tebubeerangako nnono ya buki kati abasamira oba mwabujjawa katuwulire oba ddala katuufu kali ku lupapula ki wali sembeddeko wano kubanga hajja gasa abawuliriza kali ku mutwe ogamba
lwaki amasabo galemeddewo wadde abagakolamu tebaggwa mu bikolobero. Ssekabaka Mutebi eyatiikirira nnyo, Ssekabaka Mutebi eyasooka eyatiikirira nnyo olw'okutumbula obusamize, naye ate Ssekabaka Tebandeke eyakulembera Buganda wakati wa 1715 okutuuka 1742 naye yayatiikirira lwakuwera busamize n'alagira n'okutta abasamize bonna. Kino kyayuza obusamize era bangi ne batya okuzimba amasabo, ate nga buli asangibwa n'essabo attibwa. Olwo bangi ne balowooza nti buweddewo kyokka era bwaddamu ne butojjera buto. Ng'oggyeko Ssekabaka ono, abazungu abafuzi b'amatwale nabo baawerako obusamize mu 1929 ne General Idi Amin naye n'abuwerako. Olwo abantu ne batandika okuzimba amasabo manju oba mu lusuku ewala olw'okutya ennyo, naye era bwasigalawo. N'okutuusa leero ng'obulokole n'okumanya eddiini kweyongedde mu Uganda, amasabo geeyongera bweyongezi. Omusumba eyawummula Masiya Ssekamaanya eyali oweerugazi naye by'obuddeko yagambye nti yeewuunya omuntu ava mu mmisa ate n'ayinyira essabo, n'abuuza nti oyo aba agwawa, kuba ewa Katonda tagwayo ate n'ewa Sitaani alinayo ekigere kimu. Okumanya obusamize busimbye amakanda, kati abantu mu nnyumba zaabwe mwe bassa amasabo. Olaba ekikomera oba ennyumba ey'ebbeeyi naye nga munda omwo mwe muli amasabo. Bw'okanda kwebuuza omugagga engeri gy'akyazaamu abagenyi, so nga baba abantu bakusabula. Omulangira Kalema Kityo ow'Ebweyogerere Bbuto mu Kira agamba nti obusamize tebusobola kusaanyizibwawo kubanga butonde era buwangwa bw'abantu nga baazaalibwa nabo ne bakula nabo. Obusamize maanyi ga butonde Katonda ge yassa ku nsi okulabirira n'okulungamya abantu ku nsi, bw'atyo bw'agamba. Kino tekyewuunyisa kuba kiti omusawo wa kinnansi alina n'essabo ery'ettegula, awagibwa Nnaalongo Nakati Namaalwa akuuma ekiggwa kya Mpanga Eruzira. Omusawo omutuufu agamba nti omusawo omutuufu tasaddaaka bantu tajja kukola byasigwenyifu mu kiggwa kye kuba Lubaale n'emisambwa tebibyetaaga era abo be batono. Anet Nangendo Kawempe Kirokole ow'ekibiina kya Integrated Forum for Traditional Healers and Practitioners agamba nti ekikulu ekikuuma obusamize z'empewo, nga mu mpewo mulimu emizimu, Lubaale, amayembe n'emisambwa, kubanga amaanyi agakola n'okulambika ebikolebwa mu busamize si maanyi ga bantu wabula empewo zennyini. Nga bw'olaba eddiini endala zonna abagoberezi bwe bakkiriza nti amaanyi agawonya gava wa Mukama Katonda ate nga Katonda eyo mwoyo mwereere. Naffe tukkiriza nti amaanyi agakola bye tukola tegabeera gaffe ng'abantu wabula emizimu, amayembe, emisambwa, emizadde wamu n'abalongo. Nangendo bw'atyo bw'agamba. Wabula Reverend Samuel Muwonge akulira ebyenjiri ku Kikko Namirembe agamba nti Lumira Mayengo ow'Ekibuye ssentebe wa Guludden Traditional Healers and Herbalist Association agamba nti obusamize bulina amaanyi gaabwo kubanga nzikiriza bujjanjabi ate buwangwa. Omusamize kitegeeza omuntu ajjawo emize emibiri n'alungamya oyo agyetabamu. Kale omusamize omutuufu takulembeza bulamu bwe wabula obw'abalala. Kuno kuwandira bidde abafere abalimbalimba abantu ne babasaddaasa abaana baabwe. Lawrence Kigumugu akulira enzikiriza y'ekinnansi mu Kampala era ssentebe wa LST1 Emunyonyi agamba nti abantu balina okukkiriza nti tewali bukulu butava eri Katonda, n'olwekyo empewo ze tusamirira era ze tukkiririzaamu n'okusinza ye yazitonda. Ng'omuntu alowooza okumusaanyaawo mpozzi abeera alwanyisa Katonda. Ndowooza buli omu alina kyategeddemu mu bufunze nti obusamize eddiini si bwe kiri. Mukiwuliddemu nti ddiini message eyo etuwadde nti ddiini, ate ng'olina eddiini meka? Oli musiraamu ate oli musamize, kisoboka?
oli wa NRM oli wa FDC atego katulina okusalawo obeere mu ddiini eri obeere mu ddiini eno. Abasamizi bakakasiza nti obusamize kiki ddiini. Baganda bange nti olwaleero tufunye omugenyi omukadde wanjja kusaba ojjeko wano essimu zino zisobole okukwata obulungi kubanga olina okutuusa message yo tutera okufuna abagenyi wano. Muganda waffe oyo ava London yajjako wano naye bangi kimanyi mijaana yasoose n'akulaakulaamu alhamdulillah n'afuuka nga tumazeyo akati yabadde ayina mukolo jo naruga naye nja kujja nga sinnaddayo mbalabeko wa famire ya muzzukulu mu famire ya Kasule Wandegera oba yali Haji Kasule Wandegera ndowooza mugimanyi abamanyi obulungi Kampala omuntu wa mu kibuga wawulira emityana atawutuukangayo olwokuba oli mityana ayinza okulowooza nti abantu bonna bamanyi emityana olabanga emakka. So ajja kutubuulira ku mbeera ne lwaki yayagadde okutukyalirako emityana. Oba oli awo tubuulire ne London wali watya mu ngeri omu oba endala naddala ku musomo gyaffe gino. Sebo tukuwadde akakisa akutuuse message eno kubanga era ejja batuukako olwaleero abali e London message yaffe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina essanyu lyansusa okubeerako wano nammwe. Essanyu lyansusa okubeerako wano nammwe. Tudde mu taalimu awo weetandikidde. Ebimu simanyi oba mbadde mbiwulira oba nga ndowooza ndoota oba ntaddeko odiyo yange. Kijja kuntwalira ndowooza ebbanga okukakata okumanya wendi. Essanyu lye nnina kulaba ku Sheikh Isaaka mukwaya naye bamundazaawo abantu bempulira obuwulizi bantu bangi nnyo gye mpangaalira baagala kubeera mu bifo bibiri ndowooza bye basinga okwagala naye nga bwendi otuba tetuli ku Kaaba atoli ku Kaaba oba ewa Rasuulu e Madiina wano ndowooza we wasinga okunyuma kimuyina ndowooza temukimanyi okusinziira taalimu abantu bwe bajagala ne sheeka irimu gy'abawa omuzikiti guno bwajja ewaffe gujjula emirundi 2 oba 3 ku lunaku nga luno muyina okukola nammwe awo bannammwe mubaleete naye ng'abantu basanyufu nnyo muli mitiiyana wano gwe mbalabye embeera zammwe ekisinga okwewuunyisa nti abantu abali ebweru balina so much in common nammwe ate baba bafaanana nnyo temusobola kikkiriza yakuba bawangalira mu nsi kale nnimi naye balinga mmwe laid back bafa ku bintu byabwe kuba wadde tuli mu nsi ezo naye olw'okuba obuddugavu n'obugwira baatukakkanya nitubeerangamu ekyobula nga ate twagala nnyo siteekankata nebyatubulira abanga abuuliddemu okusinga ate n'ab'e Kampala bwe nabalabye abatatuula wamu ababeera nga bukira bali bwe bata embeera zino zeebweru ze muliko temubeegomba nnyo ate mulina kuzama mulina kibaagala ennyo nnyo okutuuka ku sseekankata tekibadde kyangu tubadde ffenna tugira naye kati abantu bwe banaabanga bajja puroguramu polidekaawo ayinza okuba nga akola hijja abantu bajja kuba bava era ndani oba ne mu nsi endala nga batuuka wano betwesiga omulimu ogusigadde sseekankata ne banne bajja kugumanya sijja kubagubuulira naye ng'ebitonotono byemmanyiiko nti bajja kukwatira wamu nammwe baagala nnyo naye okulaba omuntu ddala n'atuuka buli time tujja kumanya abantu abeesigwa bajja ne sseekankata baakooneramu nga bwe mugamba
tube nga tutambuza ekintu kino nabali kati tuyise Kampala nga tuli wano direct bangi bajja kujjanga kuba kati nja balagirira bulungi. Wabaddewo waliwo abantu ababisobola kuyisaako maaso abakoze nnyo teeka nkatono mumulabira wano kati ali international abantu abamu bwe batamuwulira tibatereera temunyiiga bannange kyenjagala mikiyana kyokka bamubbako mwe munaamanya nompa chansi mubba ne mutwala naye kiba kizibu kati naye ngeri kyekiri mu nniya yange naye nga ninabeera waffe weri tuba tumanyi naye kaakati waliwo abantu abatumidde nnyo sheeke ebisigadde tujja byogera mpola nga ngenda ngo mesanyu lindi lingi nnyo sobola nakwogera bingi ku mutima okubeera ku wano nzaanye bonna abannanga abali eri banga nti ne boogende wa Museveni tebasanyukanga bwendi wano bwe baagala wano we baagala nimu ate oba temukimanyi. Waliwo abakoze ennyinyi nnyo okusaasaanya dawa ya Sheikh Nkata nga Brother Muhammadi njogera erinnya lino Brother Muhammadi sijja nakwongerako ddala naye omwaka guno agenda okuyitawo nga mwenna mu nsi bwe boogera Brother Muhammadi omuntu oyo ajja kubeeyolekera. Nituzaako Sheikh Abbas Ndiki atutumidde nnyo wano nga bwe mugee nti nzija Sheikh Abbas Ndiki atukoledde omukutu kwe tubeera nga tukuwuliriza ennyo koziteekako ne Kasule Commonwealth ey'omukutu abantu nga 17 ne Islam International ekwatagana erimu Abamerika aba Dubai aba South Africa bonna bali awo abasiraamu bonna banna Uganda. Nja kubawa ripooti nti hajji Sheikh agenda ku hijja bamusange kuba wabaddewo omuntu eyaguze essimu nagireese simu kanjongereko era Brother Muhammad oyo yagirina y'amaanyi nnyo egy'okubanga yekola recording wano sente ze yaguze buwana nate ya mulembe okamala. Allahu Akbar. Master Sekito omanyi waliwo omuntu gwe tuyita James Sekito e London yankofizingali ne Sekito wano bw'anaagitegeera alaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuh kijja kwanguyira nnyo naye kati ngenda gamba abantu b'e London abaweereza essimu kuba badde banoonya omuntu agireeta ne wiiki eno era waliwo eyagirese nga ate tebagiwa buli omu. Kati ngenda baga nti tulina abantu abavaayo ku hijja baveeyo ku hijja bagisaze seeka ku hijja kijja kuba kyangu nnyo okusinga okufuna omuntu atajja emitiyana ate nga taliiwo egende ku Kaaba bajja okumusingana bajja kwesingana ne London. Ebisigadde puroguramu tutandise mpola abantu abaagala seeka ne bafiirawo oba wano we bali balabika basinga waffe naye bajja kukwatagana kontakiti nego nakanyona katugenda tubifuna mpola obubaka buddayo eri ate ekifo ekiriko nti instant kyenjogera wano kakati mu dakiika 3 nga ndeetereddemu bajja kuba bamanyi ki ekivudde wano naye seeka omulimu gwokola Allah akusaasire n'abantu bano muyitirivu obulungi. Alhamdulillah. Allah akkirize bannange. Kankomyawe essanyu lingi nnyo byenjagala okwogera kimanyi omanya abigamba mwoba byagala bigamba seeka mugira neesootinga naye nga kanjira nkomaawo. Bannange bebaza muganda waffe atulaze omukwano erinnya tebalitegedde Yusuf ibn Abdallah muganda waffe ebiseera ebisinga abeera luddawa London obulamu bulimu kilandana naye wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith sebo mukama wange tukwebazizza webali nnyo okutwagala ate ne bakutuma ne weerekereza okuva e Kampala ojje wano otusolere ku salaamu obeere naffe mu taalimu tusaba olugendo olwo lwotambudde Allah alukuweemu obulungi kubanga hadiisi egamba omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba la tahaqiranna temugezangako n'akamu n'akeddagala okunyooma min alma'rufi shay'an ekintu bwe kibeera nga kirungi
ne bwe kaba katono tokanyoomanga walau an talqa akhaka biwajhin taliq ne bwe kuba kusisinkana muganda wo ne feesi erimu akamwenyumwenyu tokiyisangako maaso atusisinkanye nga tuli basanyufu n'atulaga omukwano ate ku sayidi yange ndi musanyufu kubanga ndi wano ate nsomesa abeera ndani era siri omukadde waffe nga bwogambye nti abantu b'emityana be bano be tulina mu taalimu yaffe abantu bentera okwogerako abakukunaku haji isaaka yaliwo tola ku salaamu nseekulani abantu isaaka oyo bamwagala nnyo Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. oye muzadde waffe katangwawo gwe tukubirako ebifaananyi wano ebirungi n'ebibi n'atanyiiga eswala zonna azikwatira mu masijidi wa era mukadde waffe akwagala nnyo wamu n'abantu baffe bye bali muganda waffe sekitto atole ku salaamu omusajja oyo omulimu munene gwakola kubanga yatutunze ebweru yatutunze eri abaagala Qur'an eri mu Luganda muganda wange oyo ekintu kyeyanyumiza yalina mukwano gwe dokita ali mu Amerika omulimu gwe gwakulongooza naye ndi Qur'an yakola ki emusula muno mu matu ne bw'aba ali ku duty ng'ali ku mulimu gwe aba asoma Qur'an munanga abantu abasomako ennyo ate bategeera obukulu bw'okusoma oba amanye essasi bwe livuga nga musirikale ne bw'aba litayadi alitegeera okusinga ki atagendangako muki gwe atagendangako mu magye bwe livuga oyagala kulaba bwe livugidde n'ekisosonkolo okikoleki yoona alimanyi abaddukadde eno ategedde kye bayita ki kati abalina abayivu bategeera kye bayita okusoma kyovulaba enewaffe omuntu bw'aba asiramuka nga mufirika omubuuza osiramuse lwaki nti mukazi wange musiraamu eyo nno nayo bizoni ate gwe abasiraamu mwambala bulungi eyo nayo bizoni ate gwe sebe kyakusiramula mwagalana temulimu kakuyiga nti ekintu kino nakimatira bwingi so nga ate abazungu bwe baba basiramuka tasiramuka lwakuba twambala bulungi oba tulya mu muceeri amala kusoma nadisikasinga nebigana nabisolovinga nasaza nebigana naga nsiramuse oyo wanjawulo ono yasiramuse olwokuba omukazi we musiraamu omukazi wanoba akola atya eyasiramuse nti abasiraamu baba bagagga bwakola n'atagaggawala akola atya ate oli tasobola kuddayo yensonga lwaki wana abasiraamu tufuna obuzibu omusiraamu ate yasiramuse ate yazzeeyo eggulo ti nze naye siramuse lwa musajja omusajja yangobi so twebaza Allah okubeera nti omuntu asobola okubeera ndani ate ebirowoozo nebijja abantu bangi bambuuza nti seeka ekampala tukunuunya tulabika si teeka nti omuntu atekwa kuba Kampala okubeera nti asobola okubeerako kyakola si bwe kiri golo lyali luddawo kasitanda ab'e Kampala sijye bamujja gw'olina okunoonya ki tekiri nti bonna be tusomako obusiraamu babazaala Madiina tebabazaala Madiina oba Makka Bukhari Muslimu Ibn Majah Tirmidhi bitabo bya hadisi byonna bantu b'amawanga malala si Bawarabu naye basobola okuweereza obuki obusiraamu kati ebiri e Kampala mubiwulira ffe tweberera eno mu kyalo kyaffe se mukama wange netulya biringanya zaffe n'entula zaffe eby'e Kampala tetubisobola naye ate tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atufuule ng'ab'e Kampala mu ngeri eziri endala
mu byenfuna batusinga. Tubeebaza baganda baffe abali e Bulaaya, abali mu Amerika, abali luddawa, okubeera nti ate baagala nnyo okusoma eddiini okusinga n'abaawa. Nesibeewuunya ab'emityana kubanga ebyafaayo bindaga ti Nabbi sallallahu alaihi wasallam ab'e Makka baamukola ki? Baamukuba ki? Ne bamuteekako n'ekirabo okukola ki? Mwe muli b'e Makka. Ndi Makka. Sibuwala mukama wange bw'osanga agandi kali mulira nkata. Ate nange sibanenya ndi Makka, ndi mu Bakuraishi. Kaakati bali abeeranga ne be balwa ab'e Madiina ba Answari. Bagamba abantu nti omuntu tumutwale. Bagamba okutwala kola ki? Naye Nabbi yagenda e Madiina naye era yakomawo wa? Naye bwe yakomawo yali kyafaanagana nga bwe yakola ki? Si bwe kiri? Kulowooza bwe mba nagenzeeko era nda nyinza okudda nga bwe nnali? Bwe kikujjira? Naye ate oluusi ayinza okutegeeza obutuufu bw'ensonga, ayinza okuba nga si ggwe. Ate oluusi ebintu tebifaanana akola ki? Abifuna. Sebo bano be baganda baffe twakula nabo. Haji Kagwa oyo ye yakulembera ne Kahamadi tuko kusibu. Kahamadi agenze. Oyo ye musajja yawuma omuntu mukumpe emmotoka. Ese. Alhamdulillah. Allah mukadde wammwe amuwe ebirungi mpaaba nezadde ebikwe. Kansabe tusaale insha Allah taala. Saba Allah kirize. Assalamu alaikum.